Enkubi badde fudemba buli tucheresa abatuuze b'e Kaboma mu divisioni y'e Makindye nga bajasimula bugolo oluvannyuma lw'ekkubo lyabwe okubomoka. Bano basazeewo okukola akatindo akatono nga bwe kakoleddwa mu buti okusobola okubuuka omwala guno ogugatta mu nnyanja ya Mayanja, ekintu ekiteeka obulamu bwabwe mu matigga. Nayefunyeko kakabenje nagwamuko gagala okuntwala nenyambibwa mangu bavuzi banane bajja ne banyamba ne banyulamu nasobola okuvaamu nesobola okubanga nawona nakati wendi yetusanguzi bwamaani nnyo okusaabaza abantu bayisaawo ulimpa wetonya abantu babawulika kuulisa babawulika ate nga bulio baweka wantutegeza bodaboda yoebeneekuvuga okujjako 12-13 batoyagala era abapangisa abasinga baweddeyo olw'ekkubo lino. Oli bw'atuuka nga talina w'ayita ne bw'aba yaakasula mu nnyumba omwezi gumu aba asenguka busengusi ne yeeyongerayo. N'olwekyo twandibadde tusaba gavumenti ejje tuyambe batukolere awantu wano nga bwe baakola eri ensambya. Bano betusanze nga bakola bulungi bwa nsi oluvannyuma lw'okwekubira enduulu eri abakulembeze baabwe ne batayambibwa batunnyonnyodde ebizibu bibazze bayitamu omuli enkulaakulana mu kitundu kyabwe okuzinga mu bumenyi bw'amateeka n'ebirala. Omwala guno gukunganya amazzi okuva mu bitundu by'e Salama, Zana, Namasuba wamu n'ebirala. Henry Ssebugenyi, ssentebe w'ekitundu kino, agamba nti abantu abali mu lunaana be babadde beeyambisa ekkubo lino nga mu kiseera kino bangi badduse maka gaabwe olw'okutya okutwalibwa amazzi aganjaala. Ekkubo lino mulamu omukulu litwala abantu ku ddwaliro ly'ekiruddu. Abantu bonna aba munisipalite okukulosinga okugenda ekiruddu ly'ekkubo lye bakozesa. Ate n'abakozi baffe abasinga abasula e Kaabuma bonna ntu b'e Kaabuma bakolera mu Kampala. N'olwekyo ly'ekkubo eribayamba okusobola okubatuusa ku Salama Road. Ebimu ku bisongeddwako okusiba omulimu gw'okuzimba ekkubo kw'ossa n'okukola omwala guno kwe kuba nti guli wakati wa disitulikiti bbiri okuli Wakiso ne Kampala. Steven Kiyaga, meeya w'Omumasajja, agamba nti munisipaali yabategeeza nga bw'etalina ssente akawumbi akamu akeetaagisa okuzimba omwala guno kwe kusalawo ne beekolamu omulimu era nga wano w'asinzidde n'akubira gavumenti omulanga okusamaanyi ku bantu abazimba mu ntobazi okusobola okumalawo ensonga ey'amataba. Kino kyali kitoogo ne kati abantu bakisenga mudda. Ku ssaawa eno amazzi we gaali gatambulira kati bantu ate be basulawo kati ate amazzi ge geeyiganya okunoonya bwe gakola ki bwe gayita. Josephine Lunkuse ne Yudaya Namyalo be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.